Mkukwasa cheki ya simbi, ezava mchegulo chakali soli sodina, echate gikibu mwako guwe dengi na kuzo mwezi mkago mwezi ogwe kumi, mwaka bili ya bili mwezi satu, eziva dembu kadechi kumi nsavu mububiri, marabio na wabuganda Charles Peter Maiga, asabia government, eveyo na yo, edugira abedua hilo lino elie Nkozi. Ediriko, eyo kuzimbe chifo, awana atu kilanga abantu ababera bagudde kukabinje, kulugudo remasaka. Mwinti tudu kilide kumulimo guno, tufubie mkade tugena mrukanga, weta gobu umbi msambu, mwinti tuweka sente. Bulimna kubasaba yo sente nda. Tema sobala kusaba yo obumbi busatu unazi gende kudwali yoli Nkozi abantu bebalamba naye. Katikiro Charles Peter Maiga alazo bwetavu abantu bakabaka okufayo kusoso waze byobulamu nga babusa ku mwanjo nga basoso waze byebigaso obulamu bwabwe. Nadala mu byendya omu nengeri gye batambuzamu obulamu bwabwe. Abantu betuba tusala we byokukola omwaka gutandika sana tusoso waze byabulamu. Kizibu okuwulira omuntu agamba nti nze mwaka guno ngenda kulongoosa embeera z'obulamu bwange agala kuwasa agala kuzimba mayumba. Business so waze obulamu mubiri abiri mwena ebirala bye twegomba bijja tusangayo nga tuli balamu. Akika akakulira eddwaliro lino erye Nkozi akakulembeddwa mu Sr. Charles Kasibante agamba nti omulimu guno mukulu nnyo yadde nga kugenze kasoobo nga foundation oba entandikwa y'ekifo kino ebatuteka ensimbi nnyingi nnyo era nga agamba nga bwe bakyetaaga obuyambi okusobola okutaasa abantu bonna ababeera bagudde ku bubenje ku luguudo lw'e Masaka. Tuliko ogw'Nkozi okusimba ssente eno ey'okuddukirira n'okujjanjaba abakudde ku bubenje muli mukulu nnyo. Gugenze mpola kubanga n'amaanyi bwe gatyo bwe gabadde. Olw'ensonga nti ibu kyatandika kusonda awo we mutuuse foundation etuteko sente nnyingi nnyo. Naye tukakasa nti bwe tweneba ng'ewedde ate entambula y'omulimu ejja kuba erabika okusingako. Mu kino Mr. Charles Kasibante wano walagidde obwetaavu obw'abantu wamu n'ebitongole ebirala okwongera okubakwasizaako okusobola okugusa enteekateeka eno. Twongera okukwataganyiza awamu tulabe nti omulimu guno tugugusa ate tusobole okuyamba abantu ba Katonda. Ssentebe w'olukiiko oluteeseteese olw'enteekateeka eno ng'era ye mumyuka wa Katikkiro owookubiri Oweekitiibwa Waggwa Nsibirwa agamba nti omulimu gugenze bukwakku nga bakolaganidde wamu n'Ekereziya Katolika wamu ne Bannalutale okusobola okuguggusa bw'atyo n'alaga essuubi nga bwe bagenda okugumaliriza abantu basobole okuguganyulwamu. Mulimu gugenze bulungi mmaaso okulaba nga tutandika tutambule ensonga eneguke kabaka n'abasumba ne Bannalutale bataase abantu b'ensi eno obolyawo be balisazeeko emikono baleme gisalako. Abalagiya Ssaabasajja Kabaka abaakulemberamu okutegeka ekijjulo kya Kaliiso Liiso Ddina nga bayitira mu pulogulaamu yaabwe eya Kaliiso Liiso Ddina nga bakulembeddwamu Ssenkulu wa laadiyo eno Omukungu Mike Kawooya Mwebe. Beebazizza bannamikago bonna bye bakolagana nabo era beeyamye okulaba nga bakulemberamu omulimu guno okutuusa nga guggusiddwa. Nga Looma beetaazimbibwa mu lunaku lumu tuli beeteefuteefu era tuli bamalirivu nga tulina obuwagizi bwa boodi yaffe n'abakozi bonna abasibye tulaba nti omulimu guno ja kubaako nga kumaze kugguka. Ne bannamikago nga bakulembeddwamu abasentinale beeyamye okwongera okunyweza enkolagana eno nga bawagira enteekateeka eno. Twagala okuwa obweyamu binnoffe tetujja kulekerera awo tujja kwongera okutambula nammwe nga Mukama ye mubeezi waffe. Karuna Kibule, Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukurumu.